أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nkaka sante gure suratu Sad. Alhamdulillah kwa jimaze. Newe yabadde gwako. Twalabyenga omulabe waffe shaitan yawera maaso ga Allah nga bw'atajja kulemwa kutugwagwawaza nga bwe tulina bonna basome ye yaggulawo bonna bagwagwawale n'agamba illa ibadaka minhum almukhlasin. Akagambo almukhlasin Warabu balina obugambo bubiri. Balina agambo khalisa nga kalimu laamu ne khassa ng'okagjeemu laamu. Khalisata laka, ako kagenda ne laka oba ne laamu, ne khassatan bika ako kagenda ne bba. Naye amakulu gategeeza kikimu. Abaganda nakugamba buli awanya ennyukuta ya ha oba kha bo bateekawo ka, era kye baba bagamba bakalubirwa okugamba ekigambo khassa ne bagamba kaswa. Nze ndi Muganda, kaswa. Kaswa kitegeeza khassa. Ekitegeeza ki nti siinaamu ki kubuusabuusibwa. Khalisata kitegeeza singa gabadde mata baga labanun khalis, amata agali saafi, temuli mazzi, temuli bikutubba. Asalun swafi, asali ataliimu biki bikutubba. Asali gwe mubisi gw'enjuki. Obugambo obutegeeza ekintu ekiri pure. Bwe gabanga asalun musaffa, asali ali swafi, musaffa saafi. Olw'okubeera nti siini ne swadi ne zaayi baziyita hurufu taswir, ennyukuta ezirimu lwa. Swad, siin, za, ennyukuta ezo ssatu ziyita ennyukuta ataswir, zirimu engeri y'okufuuwa akaki. Kati bo Abaganda saafi, Abarabu bakozesa swafi. Kino kiri saafi, kino kiri swafi. Nuzulabe baga okufaanagana. Ennyukuta enfuluma yaazo labanu musaffa, amata gali saafi mujjana, oba asali musaffa ngali saafi temuli bikutubba. Kakati shaitaani weegamba illa ibadaka minhum almukhlasin, okujjako abaddu bo balibeera saafi nga mu kutya kwabwe Allah tebalinaamu kashiriki konna ke batebikamu. Abo bagenda kumulema. Allah n'amaliriza nga atugambye buli anaagoberera sitaani ne sitaani kennyini bonna baakujjuzibwa muki, bagenda kutokomokera muki, mu jahannamu. N'agamba nti Qur'ani eno temuliimu kigambo nabbi kyeyeepaatiikirawo n'akyetirawo ku lulwe, wabula zikiru yonna eri eva Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani bulamba busimbalaala. N'agamba mwagala temwagala mujja kutegeera obutuufu bwa buli nsonga eri wano mugiwe buwibudde. Oluvannyuma lw'akadde bameka
abakakasiza nti riba mbi. Jo abadde yadde ku TV okedde omwana omuwala ndi bamuyita Kereya mukatuliki yadde anoonya mubanoonya yagambye atya nze nyambala bamugere lwaki yambadde ng'omusiraamu nze nyambala ekisiraamu enkolera yes enkolera kuba ye tabi'a bwe bubumbwa kwe bwabumbirwa abantu mwamulabye obanene alaga nti mugiwe buwi budde awo obujulizi nti ennyambala y'ekisiraamu enkolera mukazi mulungi ali mu banoonya si musiraamu ayambadde decently ng'omusiraamu ate si musiraamu ninga nti singa waliwo abasiraamu abamulabye wana abavubuka abafu nga nti mujja kutegeera Qur'ani mugiwe buwi kadde tujja kugenda wala tugenda mu surati endala tusaba Allah atusonyiwe ensobi ze tukoleddemu kuba sebo nakugamba okwetantala okuvunula ekitabo kya Allah otuuse message Allah nga bwajagala nga bwoba ogituusa si kyangu kibanga Allah ali wano ng'ayogera Luwarabu nga gw'omuvvuunulira otegeeza abaganda b'emityana naawe bw'otyo saba Allah abitusobyeko atusonyiwe tugenda mu suratu Zumar. Bismillahi rrahmani rrahim. Zumar kitegeeza ki? Ebibinja afwajan ebiki waraayita annaasa yadkhuluuna fi diini llahi afwaja. Zumar kitegeeza ebibinja ekigambo ekyo mu Qur'ani tekyayogerwako mu ssuula ndala okujjako eno. Allah yakozesanga ebigambo ebirala naye wano yakozesa azumar. Zumar ebibinja yali ategeeza ki? N'essuula eno baagituuma essuula y'ebibinja. Bibinja namna gani? Nti mu jahannama tebagendanga kusuulayo oba kutwalayo sekinnoomu, bagendanga kutwala nkota. Mumanyi bwe tuyiwa amayinja hadikoa nga bagayiwa kuva ku motoka, bayiwa gabinja. Mujjukire bwe twasomye nti abagoberezi bagenda kuwanyisiganya ebigambo n'ebibinja byabaki baimaamu baabwe wakati awo waliwo ebigambo ebisongovu naga nti inna hadha la haqqun, gano getukuli amazima takhasum ahli nnar, abo muli bagenda kuyombagana agabinja gano gano. Allah agambye nti buli nkomerero ya ssuula eyagala okufaanaganako entandikwa y'essuula. Essuula eri ewedde ekomekereza eyogera ku Qur'ani. Ti Qur'ani eno yajjanga kubuulirira eri ebitonde, ate muteekwa okujjikkiriza, mwagala temwagala mulinde akadde kajja kutuuka. Kati ayinga oyagala okwebuuza yavaawa eyo gye batukakaatikako olw'empaka nti yakukkirizibwa. Allah n'akutegeeza nti tanziilul kitaabi, ekitabo kino kyassibwa busibwa. Tekiri nga constitution ya Uganda omulamuzi Odochi ng'anoonya ebirowoozo bakole referendum bakole constitution, akalulu ak'ekikungo, ebirowoozo by'abantu tubikuŋŋanye mu bantu beekolere ssemateeka anaabajjaamu abafuga. Nedda, bino si birowoozo by'abantu. Abantu tebalina capacity, obusobozi obubasobozesa okutuuka ku kituufu ekisobola okubafuga, ne Allah n'akisiima. Allah kaleeta abantu amanye obunafu bwabwe mu all aspects of life.
mu byenfuna, mu byenzikiriza, mu byobulamu, mu biki byonna abamanyi, mu buli kasonda ka bulamu abategeera. bwe muba mwagala byabalooyo abimanyi, ebyabasawo abimanyi, ebyenjigiriza abimanyi, ebyobulimi abimanyi. Yalina okubasiza constitution ejja okusobola okufuga si nsi emu, wabula ensi yonna okuva bukyetondebwa mpaka, kubanga ebiri wano batugamba nti inna hadha la fi suhfi lula suhfi Ibrahima. abatuli ffenna kati Allah atumanyi mu ngeri zaffe zonna, amanyi ebitonde byonna, amajinni n'abantu, biki bye tutasobola kutuukako na bwongo bwaffe, naddala mu byensinza wakati w'omuntu ne Katonda we. Allah agamba basize ekitabo min Allahi, nga kivaawa? Tekiva mu majinni, tekiva mu bamalayika, tekiva mu kitonde mu bitonde mmwe bye mutalabangako. Nedda, Allah kamala byonna yenna nnyini ku ssaaki. Kitabo kino omuntu bw'otegeera ebbaluwa gy'evudde ogiteekako ebirowoozo oba obutagisaako birowoozo, naye kasi otegeera nti yagissa Qur'ani eno ye Allah al-Azizi, oyo atawangulwa mu ekyo kyaba asazeewo. Teriyo idea yonna esobola kubeera nga ewangula ekya Allah. Al-Hakimi, takola nsobi, buli kyabalamudde kibeera mu layini nga kyekituufu. Bw'obwongo bwo bwe buba bukirabye nga si kyekituufu, buba bukembeevu bwa bwongo bwo, bunafu bwa bwongo bwaffe. Naye Allah subhanahu wa ta'ala ye takola nsobi, ate tajja kuwangulibwa mu ekyo kyaba asazeewo nti waliyo idea eyinza okukiwangula. Wabula yakugambye nti mwe mukole ebyammwe nga bikontradictinga n'ebyange, naye lumu mujja kukimanya mukiwe budde, ng'enkomerero y'essuula eri bwesembyeyo nti mu Qur'ani mugiwe budde, mujja kugiraba ng'ewangudde, kubanga ge mazima agava eri Allah. Abantu baali tebatayirira, myaka 10 bali wano batambula na bikuta, nga ffe abasiraamu batuyimba buyimbi, omusiraamu nkoko bamusalanga alaba n'emimmondo 2 n'emisumaali 2 getobuuza eyo riwaaya marwiya. Naye olwaleero abaatuvumanga bye batambuza ebizindaalo, mujje babasale, endwadde ez'obukaba nyingi, batusiiza ebirwadde mu kifo ky'okwetondera abasiraamu. Ife abatali basiraamu tubeetonderamu abasiraamu, twabasiiga ebirwadde nga situnaba kubeera nga tutegeera, twali mu butamanya. Naye emyaka emeka? Myaka 10. Ddiini yava eri Allah etulagira obuyonjo, mu bintu eby'obuyonjo nga bya butonde bye baatulagira mwalimu okukomola. Ekirala ki? Okutwala amazzi manju, si toilet paper, si toilet paper, si bikookoma. Kale ekikookoma kisookewo, amazzi gayingire bulamu obuyonjo. Ekirala baatulagira okwejjako buli awali ki? Enviiri. Okusala enviiri kya mu butonde, kazibeerewo oba wa kya mu butonde. Era kati bagamba abazungu tebatera nnyo okujjumbira kwerongoosa mu ngeri, bayina ekirwadde kye bayita ensekere ezikwata mu kitundu by'ebyama. Wano waffe buli nnyo komwa. Tugende mu maaso. Inna amazima ffe luvannyuma okutegeera Qur'ani nnyiniyo nti yagissa, naye ekibuuzo kiri yagissa kwani? Kwani?
buli muntu bamusaako. Inna anzalna ilaika alkitaba, mazima ffe twassa gy'oli gwe ekitabo kino. Gwe yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad yenna nyini kusibwako kitabo. Ekitabo ekyo kirimu ki? Ebitabo bingi nnyo ebiwandiikibwa mu nsi wano biri exaggerated. Abawandika ku Napoleon bamuwandikako n'ebitali bituufu ne bamala kawandiika buli kimu ekibasanyusa. Hitler bawandiika buli kimu kye baagala. Olaba omuzungu awaayiriza Katonda n'akissa mu Bayibuli. Ate abantu bangi nnyo ng'oggyeko mmwe tebakimanyangako nti Yesu tamanyi Luzungu. Bangi bawulya Abamerika nga baboggola Abamerikaana balibooza ne Yesu yali Muzungu. Yesu tamanyangayo ku kigambo kya Luzungu neki. Yesu yali wa ggwanga ki? Eddiini ye yagika mu lulimi, ne bagissa mu Luzungu, ne bakweka bye bakwese, bye baagala ne babituwa, ne bawaayiriza Allah. Tiyalwana n'ani gwe baatugamba eggulo? Yakubu. Yakubu n'anyiga Allah embalaka, so Allah n'akaaba nti onzita, nta obudde bunatera okucwa. Yakubu nabbi wa Allah anyiga Allah embalaka, so embalaka so kiki? Kati omuntu yasobola okuwandiika ku Allah ebintu ebifaananako ng'ebyo, ayinza atya okuwandiika history n'aba mutuufu? Ne bamusomesa abaana baffe emyaka na myaka, bwe basomaani Hitler, Napoleon, bogobogo. Oyo asobola okuwandiika ekituufu nga tatidde na Allah? Baamala gawandiika bye basanze ne batusomesa buli kibanyumidde. Ne bamulateekako obuziro obutaliiyo, ne bamuteekako abawawaatiro gy'oli nti yalina malayika. Bino si bitabo bya Shakespeare. Abandi si bitabo bimusomako abamanyi ulama. Kino ekitabo kyakka nga bilhaqqi, buli akalimu kiki? Allah mu aya yakulembedde mabega yagambye atya? Falhaqqu walhaqqa aqul, nze Allah nze mazima, ate kyenjogera gaba mazima era njogera mazima. Allah tabangako na bwetaavu busaaga naffe oba okutubuulira ebyobulimba, oba okubeera nti atuwa ebitumalako ennaku tubeeraawo nga entertainment. Nedda, ebibyo biri serious point. Aya twagala mu mirimu tukole ebyo. Ebyange mazima bye nasiri Muhammad. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila alkalimat wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal. Qur'an mazima mazima. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaqqu. Nja kubalaga ebyamagero mu bbanga ne mu boke nnyini paka lwe banakitegeera nti nze nkyonjogera mazima. Qur'ani mazima. Namwe mukikakasa nti mazima? Mukakasa nti kitabo kya mazima kino? Shekhatib, Qur'ani mazima. Bw'oba okikakasizza nti mazima oyinza okumalako omwezi nga tokisomi. Ebigambo ebikolwa birimbisa ebigambo mazima gano. Obujjumbize bw'oteeka ku TV, ku radio, ku simu, message zo mazima. Mukijjayo ku nnyimbe 40 nga mukadde wammwe awezezza ennaku 4 mu ttaka. Al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim. N'oli amaloko oli gaba mashaikhi.
babaga nti Qur'an ekola kumufuoka. Qur'an mazima, Qur'an omuntu okumalako omwezi tosomye Qur'an wa Musiramu. Ani amalako omwezi nga tasomye Qur'an tumwewuunye bwewuunya mu batudde wano tukwewuunye ku lwa Allah waniko omukono ng'osobola okumalako omwezi nga totunudde mu Qur'an. Obusiraamu bwo bulimu embalabe. Abakuba muntu yali badde ne binnamakula. Tulina obusiraamu naye nga binnamakula. N'omala omwezi totunudde mu Qur'an. Mwandike ku mikono tubalabe. Temutya nze mbalaba abatagisoma. Tekisoboka ng'omaze okutegeera nti kino ekitabo kyava eri Allah ate mazima n'omala omwezi nga tokisomye. Abamu bakiteeka mu mmotoka otegerereko nti ya Musiraamu. Abala kirina mu dduuka yagula Yasiini n'agifula ng'ekipande. Wallahi al-azim balayira Allah. Teriyo acceptable excuse gy'ogenda kuwa mu maaso ga Allah yakugaana kuyiga Qur'an. Waliwo alina point gy'ayinza okusimba mu maaso ga Allah eyamugaana okuyiga okusoma Qur'an gyeri. Alam naj'al lahu aynayni, amaaso abiri si ffe twagamuwa. Tolaba nga waliyo ne bamuzibe abagikutte hifuzu nga muzibe oyo tolabangako tamanyi musajja na mukazi bebafaanana. Oli tunula otya nga muzibe yajja agikwa. Oli muzibe. Amaaso baakuwa gakulaba mazina. Mu ndowooza ya Allah yali agambye olumuwa amaaso tulabe oba anaagakoze. Lahum uyun, amaaso nagaba wala yubsiruna biha. Tebagatunuzanga nako. Yenti ziseeka ndaba. Allah takubalangako nga yali atunudde. Akubala summun bukmun umyun. Bakubala muba muzibe muba kasiru. Mwebakubala. Tolabangako atalaba Qur'ani bwefaanana eri Allah oli muzibe. Qala rabbi lima ahshartani a'ma wa qad kuntu ya rabbi kukiyama abanzukisizza nga ndi muzibe siraba wa qad kuntu basira ku dunya nali ndaba. Qala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha. Amateeka gaffe gajja Qur'ani nejja naawe ne weerabira okugatunulamu. Wa kadhalika alyawma tunsa, naffe olwaleero weerabiddwa. Omuntu agamba nti nkwerabidde nga ataakulaba kiruma nnyo. Buli alina amaaso nga togakozesangako. Olwo nabaga nti omusajja yagenda okusuubula obwongo. Saabagamba yagenda okusuubula obwongo mu supermarket. Ne bamugamba obw'Abawarabu mathalan bwa 15,000 n'obw'aba China bwa 5, obw'Abayindi bwa 5, obw'Abafirika miliyoni. Ya jamaa lwaki obw'Abafirika buli expensive nti buno tebukolanga nako. Buseera. Buno buseerebwa buli expensive. Tebabukozesangako. Kasi mbu bali mukozeeko. Wali owandiise yakatabo ensi n'ekasoma. Abasajja abazungu ebitabo bifuluma buli lunaku ne babisoma ne babimalako ne babisoma ne babimalako ne basoma amawulire ne basoma. Obuwa butudde. Ndi bukola nnyo bubala ssente olina miliyoni mmeka timpitizza emitwalo 3. Obwo bukola. Abantu bali mu mafakitole basuubula nnyonyi. Fwe tuyinza okugendayo mu fakitole tufunye emipiira gy'ennyonyi bayinyini. Bukola. Kati tebatujerega naye tebukola. Ne Allah agambye omuntu oyo ayategedde ekitabo kya Allah. Yes. Babayita wano mu luwummula abaana bammwe basoma mu luzungu muleete bamaseeka babasomese. Basaba sente nnyingi. Sente mmeka ze babajjako mu luwummula Hamad? Oluwummula lwa myezi 2 basaba emitwalo 2, 3. Abaana bwe basomera miliyoni banasali. Alam naj'al lahu aynayni, amaaso abiri ago sigaffe. Walisanan, olulimi luno olwatula ennyukuta lwe muwulira nkozesa si lwaffe. Washafataini, emimwa ebiri si gyaffe.
byonna bya Allah kale bizanyise bwe kuba nduulu vuvuzera vuu singo ne bwekula bye byakuleeta eri Allah teriyo kutunuza kisa oba maziga abagenda kubakuba kibooko zennyini ezitali za ssomero unaccountable gwe Qur'ani bagenda babasomera nga muli mukabbuli bayimamu ne bayimirira eno nga tumaze okubulizaako ettaka nti be bakubuuza ekitabo kyo badde osoma kitabo ki wama imamuka hafifu tuddamu tutya alqur'ano kituufu esirongo namba era singa obadde mwesimbu waaligambye omusajja togezangako okunsomera Tarakayini kuba sina kalungi kengera gifunamu nziike mutambule mugende kuba Tarakayini munnumiriza bulumiriza byesisikolanga nako mumalira budde basajja kwongera kunkuba miggo gyabwere ebibuuzo byemukabu man rabbuka obadde osinzaani Allahu rabbi ntigamba Allah ngesabo tukuyisiza kusaba okutwala Allah talaba ebyo katubireke naye kyannaku nze mbarabudde ya hasrata kyannaku ala alibadi kubadde bano abatudde emityana ma yatihim tebajjiddwa min rasuli musajja mubaka gwe tuleese abasomere ila okujjako bakolaki bajerega mujerega yonkata bwati yalabye abisoma muto bameka bitulabye abasajja abakulu bajjamiru mukulu ne basiramuka bukulu be batunyumiza bamufuti abasooka wano ne basiramuka bukulu nze buusabuusa mu busiramu bw'omuntu amalako ewiiki nga tatunudde mu Qur'an I'm sorry to say mbuusabuusa nti oli musiraamu mbuusabuusa banna naye ate sikinamu shakka nti wemuli n'amala omwezi n'amala omwaka waali Allahu akbar abasajja bana Abapakistani Abasomali abakibeki abaana baabwe bagenda okugenda mu ssomero nga bamaze okwata Qur'an nebo bantu nga naye enjawulo balina kye baategeera fe kizaategeera n'olimwa n'amatini harfu omuntu omulagajjavu nga mugayaavu nga tasomangako ku Qur'an kimwetaagisa omwezi kumwe okuyiga ojjiso niye mwe mukutte Arsenal maniyo simanya la liga simanya biki ebintu ebitalina mugaso la fi dunya wala fil akhirah abazanyi b'omupiira bonna bammanyi ne sente zibabawa ne bazadde baabwe ne gibasuubira okugenda n'amugula la yusminu wala yughni tibina kyogenda kwira Qur'ani yo mugikutte kati mugitundeko mulina Ramadan omusajja mukulu omaze mu busiraamu emyaka n'obulwayo aya z'oyiikiriza ku makya n'olweggulo kale wakirigenda ngo bambaga walladhina amanu wakati bwe tubawulira nga batoba nayo naye ng'alemeddeko bano Haji Ishaq ennyukuta zezo we yasomera yekyekyo ate tekyali mu nsoma eri eyaffe yedda abasajja kati basomye Qur'an olwala balutegeera ffe baseeka batukuba emigga egy'obwereere Allah abasaasi seeka akusomesa akugambye ndo bagiyita fataha omuga fataha kyeki mu Luganda nti gwe kikwata sheekh tasobola kunyonyola kigambo fataha ino kasira ino zuma byaluwarabu ya rabbi ne sheekh tabimanyi ne bamukwasa hebali so nga atabivunula tategedde fataha ti fataha ye kasira kasira ye zuma ye wu ebintu biri ize abyogera n'abivunula aye takimanyi nti yavunudde
ne tukerewo okutegeera kuma wali watasobola kutegeera ana yi ne wu nukta zisatu ezisigadde ne yeesomera kati bali tukubira emigga egy'obwereere tugenda mu maaso inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi fa'budillaha ekitabo omulamu omukulu ogulimu fa'budillaha kola ki ekigambo llaha okirabye oluusi tukiyita allahu oyinza tukiyita llaha tubyawula tutya emabega bwe waba wavaayo kasira emabega nga ku kigambo allah wavaayo kasira kirina kuba kikapa tekibamu masaba fa'budillaha la teba allah naye emabega bwe waba nga bwe tugamba bismi la togamba bismi llah n'abasajja balina imaani bismi llahi rahmani rahim tayagala kulyazamu ya nyukuta emabega nga bavaayo kasira irina kuba muraqqaqa temuli masaba naye bavaayo fataha oba dhumma wallahi wallahi okira fataha bwe tuli ffenna bannange agamba omulamwa mu kitabo mu kino fa'budillaha sinza ki allah gwe boosinza ku byenfuna abeere nga gw'osinza ebyokutegeera yasinga musinze ku buli nsonga yakisingamu maanyi bugagga yasinga bitiibwa gwe boosinza ku buli kyomanyi ekitagibwa okusinzirwamu mu bya ibaada sinza allah okusinza kwa bika bingi twasanga bakadde baffe basetinzi naye gwe sinza allah naam tugambye nti fa'budillaha tugamba nti kasra bwejja erinnya lya allah ejjeeko amasabu libe kapa fa'budillaha dhalikumullahu zumma bwebezze dhalikumullah alhamdu lillahi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima munnange eyo aya ya qur'ani y'abantu bagimanyi wabula bagifuula omubala ogusirisa abadde bakyankalanye allah agambye naam fa'budi nedda fil amr mu Luwarabu ekyo kimanyiddwa nti fil amri lwejja kamyaka by'Oluwarabu si lulimi luzibu ate si lwangu fil amr buli lwebezze erina kusembyayo sukuuni qul innama amruhu idha arada shay'an yaqulu lahu kun fil amr idrib u'bud erina kusembyayo sukuuni naye tunulolabe lwaki kasira wano yeriwo bagamba nti tetusobola kusoma sukuuni bbiri nga ziri wamu tetusoboka wabula bwe zisisinkana bbiri nga wano bwe kiri ebyo kisiranye kwagala bisomesa erinnya lya allah hamza eriko ogiraba kuliko sukuuni singa tuddira ne ku ddaali netuteekako sukuuni tetusobola kusoma sukuuni bbiri kati bagamba nti tuleeta kasira takhallusan tuwone
min iltikai sakinataini sakina ebbiri tuzidduke kasire kyetaase olwo lulimi sheekhe mukirize ndeke tugendamu lolulimi si lwammwe astagfirullah eno quran erimu ilmu lbalagha erimu ilmu sarf erimu ilmu nahawu otekwa kubanga obiinako omusingi kati haji katibu haji kajoji ojja kubabuliza ddala sigamba nti babimanyi naye ate tugende mu byaffe ebyekinnansi naam fa'budillaha omulabo omukulu mu kussa qur'ani kusinzaani allah tojja kutegeera allah bwe bamusinza nga tosomye qur'an mukhlisan lahu ddin nakugambye ebigambo bibiri khaliswa ne khassa byomu bitegeeza amakulu ge gamu naye abaganda batwalako khassa nekugamba mu kifo kya kha bateekawo ka olwokuba kha tebagirina hamadi kamadi haruna karuna kati bagamba nti muganda kaswa ka yali kha khassa owaye yekka khassatan bika naye bwekiteekako laamu khalisatan laka kiba kikyo wekka olulimi nno oyo swaru naye si levo nenemuuko nayo tugiveeko nayo njagala tukiriziganya nti mukhlisan lahu ddin nagambye khalis kitegeeza ki ekintu ekitaliimu bukutubba begaba ma'un khalis labanun khalis ekintu ekiri pure nga tekirimu bukica bwekuba mubisi nga bagusengezze bajjemu ebikica nogandi guno mubisi asirun khalis kaswa ng'omuganda wagandi ndi muganda kaswa ndi muganda ataliimu bukutubba siinamu kantu kalala konna original kakati wano allah agambye mukhlisan lahu ddin eddiini yatajagala mu bukutubba eba ddiini ki pure obukutubba mu ddiini kyeki shirk tuli fenna khalisa agambye nti fa'budillaha sinza allah mukhlisan lahu ddin ng'eddiini gy'omusinzizaamu eri pure togasseemu katonda yenna mulala toteekamu bikica naye bw'osinza ngeno ina abalongo eyo eddiini tagibala erimu biki ebikica eno ina essabo no eyo teri mukhlisan lahu ddin eddiini ogisaddemu bwekuba mubisi si musengejje bwekuba mubisi gwanjuki gulimu ebyana bwekaba amata galimu amazzi ayagala eddiini konk ya allah nga teriimu ki shirk alabaalo ekyo kigambo kya luganda alo simana alo kya luganda alo kya luzungu kya luswahili fe ala tukiyita adatul istiftah ekintu ekikuggula obwongo ebirowoozo biteeke kwayogera alo yes makulu nti yogera kati obwongo buli naawe mu kya luswahili nze simanyi luswahili agikagwa kya luswahili kumanya oluswahili kya luzungu sheekh hello ebintu ebimu twabimanyiira oba luswahili simanyi luswahili luswahili oba luzungu mwemumanyi nimizamu ala kakati wano fe tutaddewo lo alo fe tutaddewo ala alo baalo alo
nga olga nti allah ennimi zonna zaagala okufaanaganamu naddala oluswayiri lukolebwa luki luwarabu na nnimi za afrika n'ekigambo swahili kitegeeza coast sahil olulimi oluwarabu sahil coast oluki olubalama lulimi lwaku lubalama nga bula abanigeria be balina hausa yeringa swahili enewaka ennimi zaabwe n'oluwarabu bajjamu hausa fe ennimi zaffe n'oluwarabu twajjamu swahili allah agambye baalo mmwe kikyategeeza istiftah nti mubeere atentiivu muggule obwongo nyina kyengenda okubagamba ngoli bwaga nti alo aba ategeeza nti kati yogera obwongo mbuggule ogamba ki gundi afudde inna lillahi kitegeeza eki oluvannyuma lwa alo oba maftuh istiftah nkusabye nti kati byonna biri biveeko ebirowoozo biggulire nze kakati allah aga nti ala abange mugguleewo ngenda kwogera lillahi ddiinu lkhalis eddiini allah subhanahu wa taala yayina eddiini gyayagalako mu kumusinza nga teriimu ku bukikyo eddiini ya allah tagyagalamu mbalabe tagyagalamu luumu tagyagalamu bikutubba lillahi ddiinu lkhalis allah ayina eddiini eyiye ng'ayagala ebeere clean terimu kumugattako kantu kalala bw'omugattako ekintu ekirala yaavaawo wa bujja tayagala kumugattika ate ffe nga tubadde tumutya ne tuteekawo baithawe nerabidde okuleeta akatabo mbadde nkasomanyekirabirako oluganda mbadde kusamira abaganda baba basamira katonda abamumanyi inshallah nanzijukidde next week awandiise agamba abaganda bamanyi katonda nti ali omu n'ekirago ekyo tebalinayo katonda mu pululo balina eddoboozi lya katonda nti kiki naye batya okumusemberera ne balowooza nti waliwo abasobola okumutuukirira be balina okuyitamu abamutegeera obulungi paradisi abasobola okutuuka ew'omukulu automatically kigenda kufaanagana n'ekiri wano message yemu nti n'abawarabu balina endowooza ey'abaganda ti katonda tumumanyi era nabbi teyabonaabona na tawhidi arrububiya nedda yabonaabona ne uluhiya ey'ensinza bamusinza batya bamusinza bamugattako naye bamumanyi shiriki kitegeeza okugattako ekizibu kumugattako naye gwe bagattako bamumanyi walin sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna bwe babuuza bajja kugamba allah naye bamugattako shirk okumugattako kyatayagala kakati nabano bwe bafaanagana n'abaganda bwe baali nti katonda bano tetubasinza businza wabula batuyambako okutuuka eryani baganda baffe tembawulira nga tuziika bino tubikusaba nga tuyita fe abasiraamu tetuyita tusaba direct ki allahumma oba tuli fenna oba tugamba ya allah kitegeeza ki ay allah ate allahumma yebimu lulimi lwe lukyukamu ya allah kitegeeza nti ya bweba yesoose kyekimu ne allahumma allahu bw'oba kyonoosoosa osembyeyo ya yekyuka nefuuka mma tosobola agamba allahu kati ya bw'eba nga yebuuse allah nesembayo efuuka ma nebe allahu ma naye bw'obanga yesoose yogera ya allah tuli ffenna basiraamu
ebintu ebyo haji byasunasuna bizibu. Ffe ng'abasiraamu tetukkirizibwa kuyita mu Muhammad atutuukire eri Allah ng'Abakatuliki n'amadiini amalala bwe bayita mu Yesu titukusaba nga tuyita. Ffe tusaba direct ya Allah rabbana katewali tayungiriza Allahumma rabbana atina fatugenda buti kitusa naye bwe tugamba akametya ila hadarati al-Mustafa hadara kitegeeza okusembera kyokusinziira ku Muhammad amaze okusembera olede we tuli hadarati al-Mustafa Muhammad yasembe tuli naye kati manye ebintu ebimu timu oba lwabwe tabimanya tamanya makulu naye nno kyotamanya ekyetegulenga tulina musango eddaffe ku mawulidi tulina kiyamu kitegeeza kuyimiriza nga lwakituyimirira tulekawo n'ekkubo kagoli somako nga tulekawo ekkubo lyange nabbi agende kuyitaawo namwe benyini ne babatiisatiisa abambowa muvire omukulu ajja bajjamu obutamanya nga waliwo omulembe gw'okumanya bali bakadde baffe mubaleke embeera eyaliwo mmwe temulina excuse muyimiridde Muhammad ajja era bwajja ne bakuba etyaali marhaba tusanyusa okukulaba marhaba tikitegeeza abamanyi oluswayiri marhaba kitegeeza marhaba tusanyusa okukulaba omusajja omukulu wavuddeeko yambadde n'ekkanzu oyaniriza empewo mugikoledde n'oluguudo kati mawuledi bwe zibeera abiri marhaba ya nuura al-ayn marhaba jadda al-Husayn jajja wa Husayn otaddeko n'ekitiibwa otudde muyita Muhammad toga jajja Husayn kasi mutye Allah nolaba abasajja nga bonna bagira bati bwe batunuulya bikoyini biyiga nolwooza tebagenda bizimba mu muzikiti kaswidi oluggwa ne batandika obikola ki ntambula y'abawalimu bakiyita kinaala kirongooti MTN kaakati ebannayisaaga kufutyanka bintu byammwe amusore mwe munduddeyo naye ffe tetu ibaraka bintu tubikola basiramu gwesaba Allah direct kuba oba okoze shiriki bwe tutakkiriza Allah agambye na rabbana atina wadi ate wibaliba mateeka bakadde baabwe wano tebatuulawo ate bano abatuula wano bagoberezi bano balinzi b'amataali kati nze mbakolere kimwe mubatuuseeko Allahumma kad ballagtu nze mwe muzzemmwe bensomeseze mwabisikira ku bakadde bamu kakati omuwidde omusamba bunafuye siwe kiri ebyo saaganye biyingiramu kubanga byabufuzi naye nga mazima gali nti ffe gwewuliriza onoososolerera ala lillahi ddiinu lkhalis abange eddiini eri pure Allah gyayagala inna ddiina inda Allahi ومن يبتغي غير الإسلام دينا اليوم أكملت لكم وأتممت عليكم ورضيت لكم الإسلام الإسلام بيبنا وين كبير خالص الإسلام الله وابلا الدين يربوا يتعلم الشرك نعم والذين اتخذوا نيابا بتدوا من دونه اكتالي الله
awliyaa nga be bakwano baabwe balubaale mizimu mitambwa tebaagala okuyitamu bawa ensonga bagamba bata ma naabuduhum fe tetusinza balubaale illa okujjako ekituba tusinzisa liyuqarribuuna ila llahi batusembeza eri allah be bamanyi olulimi lwe zulfa ku mwanjo kina njawulo naawe nti ila hadarati lmustafa okusinziranga mustafa bwayingiddewo mustafa muhammad sa sallam la hadarati lmustafa sayidi sallallahu alaihi wasallama nga muhammadi bwayingiddewo tebyetaga kunyumya bingi alfatiha tutandikirewo talina budde agenda naye singa mubitegeera mwaliga ekyo tukijjemu titujja kukisoma muhammadi kayingiddewo emboozi zipeewo tutandika omukolo alina gyalaga khasib nomala ompita nesibyogera oddayo nompita olabanga emmere yo gyendiiridde obuki era kati nenzija mu makaago nongamba sheekh edduwa nengamba ila hadarati lmustafa sayid sallallahu alaihi wasallam alfatih owuliranga emmere yo ogenda jimpa khalisan nga tuliimu mbalabe yonna nibye kugamba nti alhamdulillah rabbil alamin allahumma rabbana atina fi dunya eyo ennomba yedduwa si yeye yaffe tugende mu maaso obuzibu butasoma ate abamanyi tebaagala kusoma naddala abamanyi tebaagala kweyongerako bulimu yasibira yattankisibidde awo tayagala kuseeseetuka nja gamba manyuma inna allaha mazima allah yahkumu bainahum allah ajja kulamula wakati w'abantu abo abeeteereddewo ebitali allah babiyitemu bibatuuse eri allah allah tayagala araddisi allah bwoba yakwetondera ayagala omutuukirire shaitaani bwe yali esaba allah yayita mwana teyajandukula ate shaitaani neeraga empisa esinga okuba embi yasaba emyaka ne bagiwa nkota paka kiyama naye teyeebaza nako nti neyanzege alhamdulillahi rabbil alamin yagenda maaso na buyaye bwayo naye kyebagikola teyakyebaza kiba kitegeeza ki nti naawe allah baakuwa n'oteebaza enjawulo ne sitaani tewali era naye allah yagamba nti wakalilu min ibadiya abeebaza ennyo mu baddu bange sibalaba batono lwaki shaitaani yawula negamba ngenda kubasiriwaza wala tajidu aktharahum shakirin abasinga obungi tebajja kwebaza naye bannabbi bonna allah talina kyebakola ne bateebaza alhamdulillahi alladhi wahaba li ala kibari ismail ddala bwe yeebaza allah okumukuliza omwana nange njagala nkubuuza ku ffenna abaali batudde wano ani ye yali yeebaziza allah olw'okumuwa abaana be ne bakula wanika ku mukono tukula alhamdulillah ffenna tuzadde naye allah okukuyamba n'akuwa omwana si muzibe bamuzibe gye bali si kasiru bakasiru gye bali tayi kantusu gye bali abalema gye bali abo bonna batambula ani yali atuddeko waatudde n'agamba nti alhamdulillahi alladhi wahaba li ala kibari zamu kibari ismail kibari lutu tulaba nti twali tuleka kuweebwa abo bennyini so si bali abo abali obwongo waffe butulaga aba omukazi yakwata bukwasi ku lubuto rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fatakabbal minni lubuto terunazaalibwa n'alusabira allah n'agamba fa ambataha nabatan n'alyoka amezza ebimera ebiri yetirifu obulungi kufaani alina omukazi asobola omukwata ku lubuto n'asabira olubuto lwe taliyo tonimba oyo allah yamwogerako mu qur'ani alyo abasigadde mwenda mutunuli olubuto emyezi 9 nerufugutuka paka baluzadde mwana afudde mama alamye mwana mama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
teri akikola namudduka wanyi akwata ku butola mukazi we jala jala uyaki sikuwakanya nze sinda kuwakanya kusiika abakuba kasi munali wakanya ate nayoga erimu okutamba tuko yayogereka kagwe nyoze mujjukira nga munaaba janaba Allah agambye nti bonna wallahi ebintu ebyo bikulu tubisoma sarcastically naye bikulu kyalawo teeka eri Allah nga tonnamutwala mu badokita abaana bo batunuleku weebaze bannabbi bonna beebaza nabbi Allah n'abalagira mwebaze ne beebaza sheitaani yeteebaza baagiwa teyeebaza naye bannabbi bonna beebaza Allah agamba atya agambye nti abasinza ebitali Allah nga basuubira nti byo byokubasembeza ku mwanju eri Allah nga epointi gye bawa naye Allah bamumanyi ne bamugattako bye bayitamu Allah agambye nti inna Allah yakum bainahum ajja kubalamula fima hum fihi yakhtalifun mu ekyo kye baawukanamu bakyawukanamu matya babagamba musabe direct balaga nedda eri direct tujja kutuuka fe tuyitamu bano Allah ajja kubalamula abalaga abatuufu be baliwo abakyamu be baliwo inna Allah la yahdi man huwa kadhabun kafar Allah tagenda kulungamya buli mulimba omuwakanyi bakubulira ekituufu nowakana ate nga byoyogero tubulya bulimba bw'aba amanyi edduwa bw'aba abazimanyi baseeka abakulu balina ekizibu bannange baseeka tebaagala kukyusa nze ne mukadde wange agisaaka oyo mulaba tulina amazzi ge tutakkanya naye agisaaka nga nti nze kata nkubulya amazzi sisobola kuyingira mu sola nga sirese nawaitu mugadi haji teweminyagira ti ate kisoboka lwaki yakikulirako bw'atakikola awulira swali tikuziki mwemwe tebaliimu nammwe naffe bwe twali naye okusoma ne kugenda nga kutukyusa ne ramadani nawaitu sawma gadin naadai kati yasiramu seggulo ng'abeera lubanja eri yekka gye tuba okuziika saasiibe saanoyiridde bweri gye gituvudde ne bagamba eno enniya ya janaba eno enniya ya ramadan enniya ya swala nobeera n'ekitabo ky'enniya mbonayo irimu tokimanyangako nti ne bwoba onaaba mu kyenyi waliwo enniya n'omukono gulina enniya edduwa yagwo ebigere katugende obudewe law arada Allahu singa Allah yalina obwetaavu an yattakhidha waladan obuzaala omwana ng'ayagadde kuzaala lastafa yalironze mimma yakhluqu ma yasha mu bye yatonda kyayagala n'akiyita omwana naye abamu bagandi katonda yazaala atya era batukakasa nti Maryamu nyina ki nyina Katonda ate Katonda yaani ye mwana kati awo wala dhalin abo bakola ki abo bwe tusaba muswala ndeka kutubuzanga ababula omusajja mutegeevu yasoma university agenda ku sekukulu n'atambula Maria nyina Katonda Maria yazaala Katonda n'omugandi ani ate ani yakola Maria nti era Katonda okay omwana ne nnyina ani asinga obukulu mwana kati fe amagezi ag'ekika ekyo abatanywa ku mubisi titugasobola ne basaba n'abaana ab'ennamugongo musajja ennamugongo omusaba ejjana akusabira eri Allah mwe n'abasiraamu baali baagala balina b'abantu abo baafiirawo Asumani mulimba Umaru baswaliki abasiraamu tulina bwetaavu mu kusumani
oba bamwokya oba tebamwokya allahu alam. Tetulina bwetaavu kusaba Usman, tetulina bwetaavu kusaba Umar, Abubakar, Ali, Uthman, tetulina bwetaavu. Ne nabbi yennyini tetumusaba, atusaba Usman wena mugongo. Kati namwe bagenda kubasiriwaza nti tugenda namugongo fi sabilillah. Mukwate wano emigugu mugende musule eri Basumani babookya mubasabe. Mungu abataase kuba ffe tugenda kufa naye abaana bamwe bajja kubatuwa. Allah agamba nti singa nalina obwetaavu nandironze mube natonda obutonzi nenga nti ono mwana wange. Ng'omuntu bw'asobola okulonda omwana n'aga nti oyo mwana nze nkoze eki. Embeera yaliwo. Asiya bw'amala okulonda Musa yaga la taktuluhu, temutta ki Surat al-Qasas, temutta mwana oyo. Agamba bba asa ayanfa'ana, kiri bedda alikola ki au natakhidhahu walada, tuyinza okumufuula omwana waffe. Alaga nti singa nalinja law arada Allahu an yattakhidha waladan, singa Allah yali ayagala kuzaala mwana ng'Asiya bwe yali ayagala okuzaala Musa. Astaghfirullah. Eyo mu mbeera mu lulimi olwabu bagiyita adopted son oba child. Abazungu bagiina akuza omwana n'aba mwana we. Embeera yaliwo edda ng'Asiya bwe yagamba. Allah ga subhanahu, naye ebyo abyesammula, ayawukana nabyo, atukuzibwa ku ebyo tabiri. Teyazaala ate ne bwe yatonda teyafunamu gwafuula ki mwana. Ekyo tekimugwanidde kuba ekitiibwa kye tekiringa ky'abantu nti okujjula olina kuba mukazi na mwana. Mujjufu kama kufi kulli shay. Allah agamba nti huwa Allahu, Allah ye ali buki alwahidu alyomu, si babiri, tazalibwa buzalibwa, lam yalid walam yulad, laysa kamithlihi wasami basir. Alqahharu, akola ki omukasi. Fenna Allah atukaka, natukaka embeera gye tutayagala. Teri ayagala buwavu, naga nti ojja kuba mwavu ila yaumil qiyama, nakuliisizaawo ku kaguwa akampi, nakukaka ekyo. Teri ayagala bulwadde, Allah nakkaka ekyo. Kati alqahhar, tobulaba nti waliwo edduwa gyagamba nga tusama eddu Allahumma inna na'udhu bika min alhammi walhazan min ghalabati ddayni wa qahri rijal. Qahri rijal be baliwo. Weekengerizanga nnyo Allah okuleetera mu society abasajja abanakutwala nga bakwambudde essaati, nga bakutte akabadiya. Kabadiya mukamanya basitwewana wali omusipi ne bakukwata bwe bati. Qahri rijal, ne bakuteeka kabangali nga bakutuuzizza eri wansi. Weekengerizanga nnyo ekifaananyi kifaananako bwe kityo. Njani oyo gwe batwala nti seeka gundi nti nga bamukutte bubi, baali mututte naye nga bamukoze eki. Mudduwa osabanga nnyo mu society muwaalira Allah akutaase baqahli rijal, abasajja bajja okumalamu ekitiibwa mu bantu bakutwalire mu mbeera ekumala mwaka negguusa. Kyetaaga okusaba oba nedda tehaji kajo kigubalwala balyo nti bamugjeemu essa, abakwatedde omusolo bakujjangamu essaatu ne bagisibanga omusipi mu kiwato ne bakuyisa mu tawuni ate nga oli kumuguwa. Abaana bagaa taata taata nti abasajja taata bamukutte bamusibye essaatu bagisibye mu kiwato ne bateeka kumugwa abantu 7. Kuliko Haji Kagwa, Seka Swaibu, Seka Nkata, Hamadi, Qahri rijal. Tusaba Allah ikotuleetera embeera erimu abasajja batufubutula emisinde buli ssaawa. Ekyo kizingiramu n'abeewula mu bbanka enaalya qahri rijal. Waguze ennyama yo obadde okyagirya pikipiki. Obuuka emmere eyo qahri rijal bayingiddewo baagala ssente zaabwe wazirya. Eyo nembiri sana kwekingiriza Allah tuwangalie mu society nga tuli bantu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta